إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما تنوك نام ننجر مجفك الله عز وجل نانيني بيينزا إلا نانيني بسوزي يتطوند نارتك مواليد بنوغوينسي يتطوند نارتك مواليد بنوغوينسي وكبير أنغا تمسينزا مبوموه أواتالي كمغتاكو چندو چلالا شوننا tumwanjagira Allah azza wa jalla abirenga atukumira eddini ya feji atusimira alime okubiranga atujjulula okuva ku mwaliro guno okujjako nga tuli basilamu tumwanjagira Allah azza wa jalla atuwe enfe nnungi Allahumma inna nas'aluka husnul khatima Allahumma inna nas'aluka husnul khatima tukuwanjagira otuwe enkomerero ennungi ate era otusisinkanye abalongoofu abaakulembera wa alhiqina bisalihin tumwanjagira Allah azza wa jalla sokusasa nemiyembe kumbaka ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumira eyajja ne Qur'ani nga kitangaala eky'okumulisiza abaddu be oyo yenna eyeekwata ku kitangaala ky'omubaka oyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naja awona is saved oyo yenna akikuba emabega mwana wattu azikiridde ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسنه جهنم وساءت مصيرا وينا عقب ياما بغا نا يوكنا كبيوم بك محمد صلى الله عليه وسلم بيزنا بيو من بعد ما تبين له الهدى oluvannyuma lw'okubanga obulungamu buno bumujjidde ne bweyoleka gy'ali n'abumanya nti buno bwe bulungamu obuvudde eri Allahu azza wa jalla naye n'abukuba amabega oyattabiu ghayra sabiilil mu'miniina n'agoberera ekkubo eritali ly'abakkiriza nuwallihi ma tawalla Allah azza wa jalla agamba nti akulekerayo eyo gy'obeera otunudde osazeewo okuba Qur'ani amabega osazeewo okuba ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amabega kati eri ekkubo ly'okutte ng'okubye bino ebikulu ennyo amabega mwana wattu nnyini buyinza Allah azza wa jalla akulekerayo naye ku nkomerera agambye nti wanuslihi jahannam
enkomerero ya byonna tuba tugenda kumusonseka mu muliro naye wasaati masira obwo buddo bubi subhanallah Allahu azza wa jalla bw'atugamba nti buddo bubi musiraamu kifumiitirizeeko Allahu azza wa jalla akugambye nti obwo buddo bubi tekikumalira tekikumalira okkakasa nti ekyo Allahu azza wa jalla kyagambye nti kibi ddala ddala kiba kibi era tokiyinaamu mugaso tumwanjagira Allahu azza wa jalla okusaasira okwo kwassa ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na buli kirungi kyonna abeere ng'abibunya mu bantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be n'okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga baddu ba Allah bulungi abakkiriza nga bwe tukiddeŋŋana enkya n'eggulo nti okuwona kwonna kuli mu kugoberera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama era nakati bwe tugamba nabagamba nti nze sigenda kukoowa kuba obwo bwe buvunaanyizibwa bwange bw'abanga Allahu azza wa jalla yanteeka mu abo abasobola okutuula wano mu maaso gammwe ne mbaako kye mbajjukiza teriyo kujjukiza kusinga kuba nti nkujjukiza omulamwa ekyakutondesa nga bw'onooba ojjulukuse mu nsi oseesetuse okuva ku mwaliiro guno gwe tuliko ng'ogenda kufuna essanyu n'okwesiima olw'okwekwata ku ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yajja nabyo then olwo kiba kya mpaka gye ndi okuba nga nkikujjukiza abantu bangi tebaagala kuwulira bikwatagana na kufa abantu bangi tebaagala kuwulira bikwatagana ku lunaku lw'enkomerero abantu bangi tebaagala kuwulira bikwatagana na muliro so nga ate ebyo bye tuteekwa okuba nga tuwulira day in day out emitima gyaffe gisobole okufuna okutya emitima gyaffe bwe ginaafuna okutya ebyo ebijja okuddirira oluvannyuma lw'okuva ku bulamu ebyo ebijja okuddirira oluvannyuma lw'okuva mu bulamu buno obw'ensi obaoliawo gijja kugonda gisobole okuba nga gyekwata ku ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yajja nabyo n'atuyigiriza nti eyeekwata ku kino aba amaze okuwona nga bw'olaba bwe yagamba abakuraishi from day one nti quulu la ilaha illa allah tuflihu mugambe nti la ilaha illa allah mufune essanyu n'okwesiima mufune okulokoka oyo yenna afiira ku la ilaha illa allah tewaliwo kubuusabuusa aba agenda kufuna essanyu n'okwesiima oyo yenna afiira ku la ilaha illa allah subhanallah oyo yenna afiira ku la ilaha illa allah entuufu eyannama ddala tewaliwo kubuusabuusa aba agenda kufuna essanyu n'okwesiima ke kakutanda okufa ne kukusanga ng'okyali mu byawongo okufa ne kukusanga ng'okyali mu by'obuwangwa okufa ne kukusanga ng'okyalina entegeera ey'okuba nti ogenda mu ssabo okufa ne kukusanga nga ddala ddala okyayabya ennyimbe era ng'ozikkiririzaamu okufa ne kukusanga ng'okyazina abalongo era okikkiririzaamu nti bwe tutaazine balongo abalongo bajja kutwokya subhanallah malakul mauti nekkwatira ku ntegeera eyo nga deep down that's what you believe in okusaala kuno kw'obeera osaala kuba tekulina kye kujja kukuyamba
kuba buli lw'oyingizaawo biri nga kino kiddukawo buli lw'oyingizaawo ebyo ebyobuwangwa ng'obusiraamu bwo bukuviira nga budde ebbali twanjagira Allahu azza wajalla atutaasa n'olwekyo baduwa Allah bulungi abakkiriza ebigambo ebyo twebuulirire nabyo twebuulirire nabyo tujja kgenda maaso n'okuba nga tubyejjukanya day in day out kuba tetuyina garanti era tetuyina ndagaano na Allah azza wajalla nti omukaaya w'ebiwooma malakul maut ajja mmusindika mu kiseera ekigere ye yamanyi ekiseera ekyo ekigere kya ddi ffe tetumanyi n'olwekyo tuyina lubeerera n'olwekyo tuyina okubeera nti ebigambo bino lubeerera tubiddiŋŋana nga tujjukiza emitima gyaffe oboolyawo omukaaya w'ebiwooma w'anaatuukira anaatusanga tuyina kye twekutteko بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نعم بكنا بانغا بايسلام تولي كل غندو الوفاء ولو كتنوليرا اسلا النبي صلى الله عليه وسلم مبغزي انكاكا سافي ناتو تشيماني وباتو علي تشيولي ديكو انتي اوسلام بونو بوزي مبيروا كومباجي تان شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إمباجي التام بسلام كو بزيمبرو حديث يا عبد الله بن عمر رضي الله عنه أتو غامب عبد الله بن عمر انتي أمباكو محمد صلى الله عليه وسلم يا غامب انتي بني الإسلام على خمس Obusiraamu buno buzimbirwa ku mpagi ttaano. Buniya al-Islam ala khams. Obusiraamu buzimbirwa ku mpagi ttaano. Shahadati an la ilaha inna Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Empagi ez'ettaano. Empagi esookera ddala kwe kwawula Allah azza wa jalla mu bw'omu bwe n'omukakasaawo. Nti teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako ye yekka. Wa anna Muhammada Rasulullah. Era n'okakasa nti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mubaka we. Wa iqami sola. Ye mpagi ey'okubiri. Ye mpagi ey'okubiri. Ekyo kyokka kikumala okulaga nti empagi eno nkulu nnyo kuba yeddirira shahada. Waita izaka mpaji yokusatu kwe kutola zaka wa hajjil baiti okulambula nyumba ya Allah azza wa jalla manista ta'a ilayhi sabira iliyo yeye na ayina obusobozi obumutuusaayo wa sawmi ramadan n'okusiiba omwezi gwa ramadan kati bwebanga eswala eno mpaji mu mpagi ettaano ate nga ye mpagi eddirira shahada theni nsonga nkulu eyeetaaga okuteekako ebirowoozo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatugamba nsallu kama ra'aitumuni usalli musaale nga bwe mulabye ensaala musale nga bwe mulabye ensaala kitegeeza nti eswala gye tusaala nekkirizibwa mu maaso ga Allah azza wa jalla eteekwa okubanga etambudde nga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yagisaala era nga bwe yagisomesa kitegeeza nti tulina okussaayo nnyo ew'omwoyo kitegeeza nti tulina okussaayo ennyo ebirowoozo byaffe ku swala eno abaffe eswala eno esaali bw'etya ekyo kiri ku buli omu ekyo kiri ku buli omu bw'obanga okakasa nti ogenda kuyingira kabuli
beera nga weeteekateeka. Egimu ku mirimu egigenda okutaasa n'okubeesabeesa mu kabuli mu bulamu obwa barzakhi bw'ogenda okuwangaalamu ebbanga ly'otamanyi nange lyesimanyi yeswala. N'olwekyo eswala eno tugifeeko nnyo. Tuli mu kitabo kya Sheikh Albani rahimahullah rahmatan wasi'a sifat salati nabi sallallahu alayhi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Ebitendo byeswala ya nabi sallallahu alayhi wa sallama okuviira ddala ku salam, ebitendo byeswala ya nabi sallallahu alayhi wa sallama okuviira ddala ku takbiratul ihram, okuva lw'ogamba nti Allahu akbar olunoba ng'oyingidde mu swala okutuusiza ddala lw'ogamba nti assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, n'oba ng'eswala ogigaddewo ka'annaka taraha. Ebitendo bino ng'olinga abirabirako ddala. Sheikh Albani rahimahullah yakola omulimu gwa ttendo bwe yali awandiika ekitabo kino, bwe yali awandiika ekitabo kino. Ekitabo kino kirimu ebitabo bisatu. Waliwo ekitabo Asru original kiriko volumes zisatu, ne wabaawo na kino ekya bulijjo kye tusoma, ne wabaawo ne Talkhis ekifunze ekiri summarized. Asru yagenda agaziwa ng'akuleetera hadisi mu bujjuvu, nani gwevaako n'ebyetaaga okukinnyonnyolako byonna n'abikulaga. So ng'ate mu kino kye tusomamu kyo bwalumu nnyo lwakuleetera raawi omwogezi wa hadisi. Kati ate mu kiri at-tarkhisu kyo yafundiza ddala, yagenda akoona ku pointi nti wano yakolanga bwati eyo rukun mpaji oba ekyo kirimu alwajibat oba eyo sunan wahakadha. N'olwekyo yakola omulimu gwa ttendo, tuwanjagira Allahu azza wa jalla abirenga amusiima. Tukyali ku mulyango kiraatuhu sallallahu alaihi wasallama baada al-fatiha, okusoma kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kwe yasomanga oluvannyuma lw'okusoma suratu al-fatiha. Jukira bulungi sheikh yatugamba, ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ بعد الفاتحة سورة غيرها, سورة غيرها وغيرها يسمى أنغا السورين, سورة الفاتحة بيجمال أنغا ناسو ملكو السورين دالا. وكان يطويرها أحيانا أقسم كوكونو أقولوا فنيما ebiseera ebimu yakuwanvu yanga wayaksiruha ahyanan, ate ebiseera ebirala n'atema n'asomera ddala kimpi li arif safar, olw'okulaba olw'okuba nti yabanga atambudde mu safaali au soal oba sear oba bwe yabeeranga mu swala n'awulira omuntu akolola mu nkolola etali ya bulijjo. Kuba wabaawo enkolola eya bulijjo, ne wabaawo enkolola omuntu gw'owulira ng'akolola naye ng'enkolola eyo si ya bulijjo. Au maruth oba olw'obulwadde, au boka esabi oba okuwulira omwana ng'akaaba kama kala Anas bin Malik radiyallahu anhu, nga Anas bin Malik bwe yayogera mu hadisi manyiddwa nga agamba nti jawaza sallallahu alaihi wasallama dhaata yaumin fil fajr, unaku lumu nabbi sallallahu alaihi wasallama eswala eno yagitema n'ebeera nnyimpi nnyo, olunaku lumu baali basala swala ya fajiri. Wa fi riwaya وفي حديث آخر محدث اندلا
صلى الصبح فقرأ بأقصر سورتين في القرآن بأقصر سورتين في القرآن بس على إسراء الفجر فقرأ بأقصر سورتين في القرآن نبي صلى الله عليه وسلم ناسما السورة بري نهينغا نيمبي فقيل ناغامي وانت يا رسول الله لما جوزت لواتي ليرو أوتمين قال سمعت بكاء صبي نولد أمانا غاكارا فظننت أن أمه معنا تصلي مانا واتو نيندو وزانتي ماما ومانو يو أرينا في أسالة نفي نينجا قال إسولينو نجانوية ماما ومانو نبغبانغ أرينا في أصبرو كوغيندا أكويامبا ومانو يو Vigambe biyo tuwa bidaba nebila lebi dakao. Njagade kuzayo kumanya umuliango gotu chariku. Kati umuliango ugo, tuwala bila mwe bintu yu uwerako, nitulaba ni hadisi yomu sajja, eli imamu wekuba, yasoma nga uluvanyo wa suratu al-Fatiha, nga asoka kusoma suratu al-Ikhlas, na alioka, asomerako esule ndala banne ne ba complaininga nabagamba tibumba temwagala nze mukole chi bumba temwagala nsome sule iyo mufune iyo mulala joba kulembera bano bagenda okwetunulamu ngabalaba tewaliwo abasinga tewaliwo mulala gobayinza kuteekawo nibagumikiriza oluvanyuma nibagenda eri nabbi sallallahu alaihi wasallam nibamutegeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam bwebamutegeeza namuyita ya fulani wa iguni ma yamnauka an taf'ala ma yaamuruka bihi ashabik kiki ekikulemesa okubanga okole ekyo banno kye baagala okole wa ma yahmiruka ala luzumi hadhihi assura fi kulli raka era kiki ekikwesibya ku ssuula eno okuba nti ogisoma mu buli raka sahabi naddamu n'agamba nti inni ohibbuha essuula eno njagala nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kumuddamu n'amugamba nti habbaka iyaha adkhiluka aljanna okwagala essuula eno kwojagala mwana wattu kijja kuyingiza ejjana essuula eno ejja kuyingiza ejjana olw'okujagala suura ki suuratu al-ikhlas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad tauhid wekimemete ali musuula eyo kaitwala ba omulundi oguwedde ebigambo bya Sheikh Bazmoud nganyonyola ebigambo bya Sheikh Albani rahimahullah rahmatan wasi'a twala ba ensonga esooka almas'alatu al-ula wa thani kati olwalero katunuleko katono ku mas'ala agokusatu obolyawo n'agokuna Sheikh agamba nti kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu as-salata idha arada aridh min buka'i sabiyyi aw min si'aru aw min nahwi dhalika umbako na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mbeera ye nti yakendeezanga eswala
nasoma bimpi bwajjangawo embeera mu mbeera min boka isobeyi ng'okukaaba kw'omwana hadisi tugirabye au min sial oba sual au min nahwi dhalika kuno kubeera kukolola kuno kubeera kukolola okutali kwa bulijjo au min nahwi dhalika oba ebintu ebyefaananyirizaako bwe bityo fatakhfifu ssola li'arudh ya'rudhu la yukhalifu sunna okukendeeza kuno kutukendeeza essola olw'embeera ebeera eguddewo mu mbeera tekyawukana na sunna bal hatha min assunna wabula eyo yennyini ye sunna yennyini ejjibwa ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama فعلى الإمام أن يراعي حال الناس كيري كبول إمام أبيرا كولي مبدا بانتو وكبانتي أتنو لرا إمبيرا زابا أنتو بانو بابيرا كولي مبدا فإذا كان يعلم أن الناس في شغل إمام ونبو أشمانيا nti abantu bano bayina ebibatawanya abantu bano balina embeera ezitali za bulijjo au hunaka tware o twaraa fa alayhi an yukhaffifu ssola ziyadatan amma kana yukhaffifuha oba okubanga waliwo emergency ebeere eguddewo something happened in emergency mubadde mu swala ne wabaawo ekigwawo temudduka buddusi mu swala aa imaamu ayina okubanga agikendeeza okusukka kw'ekyo kyabadde akola ekya bulijjo eky'okukendeeza olw'embeera zaabo baabeera akulembedde nga tujjukira bulungi ti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba faman swalla bin nas falyukhaffif fa inna fihim oyo yenna abeera akulembedde abantu falyukhaffif eswala eno abeere ng'agikendeeza tasoma biwanvu kalubiriza bantu fa inna fihim almaridha lwaki anti mu bantu bano mulimu abalwadde wadhaifa mulimu n'abanafu wadhal haja mulimu n'abayina ebyetaago bye balina okugendamu oba okumaliriza so ng'ate tebandyagadde kugenda nga tebamaze kusaala n'olwekyo bakyamyeko wano basaale tobakaluubiriza muliwaye endala yagamba fa inna fihim adhaifa wasaqima mulimu abanafu wasaqima abayina okulumizibwa walkabira mulimu abakadde wa idha swalla ahadukum linafsihi wabula gwe bw'oba osadde wekka wanvu yanga bw'oyagala teri yakugaana naye bw'obeera okulembedde abantu mwana wattu beera nga okendeeza n'olwekyo sheikh agamba nti fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma samia dhati marratan buka isabiyi sagir qara'a bi aksari surataini fi lqurani ng'era bw'olaba nti omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yawulira ng'omwana akaaba yasoma essuula bbiri naye nga nnyimpi essuula bbiri naye nga nnyimpi fa hatha daliilun
على أنه من السنة أن الإمام يقرأ بأقصر صوره إيشو نشيبه نغا بجوليزي دليل بجوليزي على أنه من السنة بجوليزو بككسا انت سنة أن الإمام أنو إمام مكرم بزي يقرأ بأقصر الصور إمام أين كوبي رانغا yetegereze embeera z'abantu naaba nga byasoma mu swala zino zabeera nga akulembera abantu ayina okubeera nga asoma mu ssuula esinga okuba nga nnyimpi okusinziira ku mbeera wayukhaffifu alkiraatu fi swala naaba nga akendeeza ayimpaya esswala eno jabeera asaaza embeera eno subhanallah waliwo bayimaamu ng'abeera mu swala n'aba ng'ali mu swala ye eya sunna n'asoma biwanvu nga tafuddeeyo ku bantu bano baakulembera n'amala n'agenda ku sujud subhanallah n'amalawo akaseera gwamuliye emabega n'osoma emirundi 15 subhana rabbi alaala emirundi 15 so nga ate tukubirizibwa bwe tuba tukulembedde abantu soma emirundi 3 subhana rabbi alaala subhana rabbi alaala subhana rabbi alaala osobole okwanguyiza abantu kuba ekyetteeka kuogerera ekigambo kimu kyokka nti subhana rabbi alaala ebisigadde sunna bw'oba oyina edduwa z'oyagala okusabira waawo kale somayo edduwa emu ennyimpimpi so towanvuya kukaluubiriza bano nakutuuka kwebuuza imaamu abadde ki imaamu abadde ki kati embeera eyo gwe imaamu olina okugitunuulira kyova olaba nti tukubirizibwa nnyo baddu ba allah bulungi abakkiriza imaamu akulembera abantu ateekwa okuba nga si hafizu kyokka nti hafizu wuuyo yakwata quran naye nga tamanyi fiqhu swala nga tamanyi mateeka ga swala imaamu ateekwa okuba nga amanyi nti bwe wabaawo embeera yonna ebeeguddewo nkola ntya kino bwe kibaawo nkola ntya ewuzu bwe nzigwako nkola ntya ate era kino era kigenda n'abo ababeera emabega wa imaamu bateekwa okuba nga balina knowledge if anything happens imaamu ewuzu emuweddeko ayina kukola atya imaamu ayina kusika muntu amuli emabega ajje atwale esswala mu maaso subhanallah bannange esswala tetumala gagivaamu ekyo kikulaga nti esswala kasita ogiyingira oyingidde emizizo gyayo tomala gagivaamu olaba imaamu ewuzu emuweddeko kitegeeza nti takkirizi wagenda mu maaso na swala naye akola atya tunuulira nabbi sallallahu alaihi wasallama ekkubo lye yamuteerawo asika busisi muntu ono amuli emabega esswala yo neegenda bugenzi mu maaso allahu akbar bannange kitegeeza nti esswala eno nkulu nnyo okusinga ffenna yeesigala egenda mu maaso yadde imaamu ewuzu emuweddeko ne bw'otolontuka n'ogwa eri n'ofa tetuva mu sswala eno esswala yeesigala egenda mu maaso tolaba Umar ibn al-Khattabi bwe baamufumita omusajja omuyudaaya yamufumita ng'ali mu sswala esswala yayimirira nedda yasika busisi Abdurrahman bin Awf yamuli emabega esswala neegenda mu maaso baamwatendingako esswala eno ewedde so nga ate akavuyo kaali k'amaanyi awo kuba omusajja oyo yafumita n'abantu abalala ng'adduka naye esswala teyayimirira yagenda bugenzi mu maaso
Nuwecho tufeyo nyo. Tewete kamaso gabantu kuba kulembera nga toma nyi swala. Uluo kuwa guwa kuata Kur'ani ino uluo zantino biwe deneda. Gwe ya kuata Kur'ani mweba hafizu wa fe. Mba kubido mulanga. Tokuata Kur'ani no down we ya gala no tandiko kulata nzize na kuata Kur'ani. Aa, awobo tandika butandisi okutegera kye bayita ilimu. Kur'ani yesoka. Fayo nyo okusoma. Kuba okute Kur'ani eno ogenda kulembera bantu. Na yoba kulembera muchi. Omukulembera muswala nolwekyo fayo nnyo eswala eno okugisoma ogitegeere olime kufuna bukalubirivu nga embeera etali ya bulijjo eguddewo agamba sheikh nti iza alima anna nnasa fi shuguri au alima anna hunaka amran twari an لا يحصل معه أن يقرأ بالقراءة المعتادة. أقام الشيخ نتيونو إمام أرينو كوبي رانغا أمانيا إمبيرا زابانتو نولوي شوغا كمانيا نتينو أبانتو بانو باينا شغولي زابوي أوبا ناكي مانيا نتيوالي وو إيشين توشتالي شاولي جو ekiri emergency ekitebereka talimera yeri ku nsoma ye ya bulijjo ngali muswala nedda talimera yo ku nsoma yeri ya bulijjo kankwe chokulabirako tuchimanyi bulungi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yawanvu yanga eswala ya fajiri katukube chokulabirako kuruna kulwe juma. Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Yatu yigiriza nti. Muswala ya fajiri. Eyo luna kulwe juma. Muraka esoka tusomeramu. Suratu asajida. Suratu sajida ina aya makumi ya asatu. Na ye ina pages satu. Pages satu. Olupapula lumu ne chitunu. Kuba olupapula lumu erako. Pages bili eruda ne eruda. Kati pages satu. Yisura tu asajida. Ate muraka eyo kubiri. Nga asomera musura tu alinsanu. Sura tu alinsanu. Eina pages bili nechitungu. Ambakulu sura mpamvu. Na ye nabbi sallallahu alayhi wa sallama. Eze ya somanga. Kati wobanga. Gwe oni muntu ye kuata kusunna. Nga esulezo ozisoma. Theni buwuli langa waliwe mbera yo na etu sewo. Gwetole mera yo. Ntia anze ndi kusuna. Mala kusoma sajida. Na suratul insani. Neda. Bubanga embere ne gudeo. Ngoli moraka esoka. Tema. Suratul sajida jisomeko. Olupapulo rusoka. Okomao. Okutame. Theni moraka yo kubiri. Olondeyo zilia sule nyimpi mujuzu ama okutame ovuname osowolo okuta abantu olwemberene ebere guddewo sotolemera yeri nti aa nze ndi mukuteeka sunna mu nkola aa oyagadde okuteeka sunna mu nkola atengo yonona sunna endala eyinza okufuuka eyobwetteeka kuboka lubiriza abantu bano bobeera okulembedde nolwekyo imam bwalabe mbere yo oba waliwo emergency beguddewo talemera yeri kubyasoma bulijjo agamba nti fayukhaffifu ziyadatan amma kana yukhaffif imam ono chaino kolachi akendeza okusinga kukukendeza kuno kwabadde akendeza kuba imam ono bwabatu saza asaza munsaza eyoku kendeza so singa abadali yeka yandi badda asoma biwanvu yandi badde yesomera pages ze 3 nya muraka yesoka myoku binasomera mu pages 2 3 wahakadha niyo lokuba kulembedde abantu ate aina ilmu aina fiqhu
kubikwatagana ku swala amanyi okukoola kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama bwatyo n'abanga imamu ono abeera akendeeza kati sheka agamba nti imamu ono bwewabeerawo emergency oba embeera yonna gy'awulidde omwana akaaba kuba okukaaba kw'omwana oba okukolola okutali kwa bulijjo ebyo bye byenjawulo ebitali mbeera eno eya bulijjo kuba mu mbeera eno eya bulijjo akendeeza lwaki olw'ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallama kiyagambye faliyukhaffif fa inna minhum addaifa akendeeze kuba mu bano baakulembera mulimu abanafu wasaqiima mulimu abalwadde abagonvu abalina okulumizibwa walkabiira mulimu n'abakadde kati abo bo baluberera abanafu n'abakadde baluberera n'olwekyo olina okubakonsideringa kyavuddeho kugamba nti faidha swalla ahadukum linafsihi bw'oba weesaaza khalas faliyutawiru ma shaa wanvuya nga bw'oyagala wanvuya nga bw'oyagala agamba sheikh nti imamu ono fayukhaffifu ziyadatan amma kana yukhaffifu muraati lishughuli nnaasi walhali nnaasi imamu ono ateekwa okuba considerate alina okufaayo ennyo ku bizibu by'abantu bye balina obwabbize bwabwe n'ebyo bye baagala okugendamu walihaali nnaasi n'embeera z'abantu bano baakulembera kuba ggwe imaamu abantu bano obeera obamanyi obeera omanyi bamuzeeyi b'olinamu obaoyira oyina obeera omanyi abanafu b'olina kati okonsideringa nnyo embeera zaabwe oteekwa okuba nga oli wakisa nnyo warasulu sallallahu alaihi wasallama yaqulu nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti innama ana rahmatun muhdatun mazima ddala nze ndi musaasizi muhdatun ndi musaasizi ate aluŋŋamizibwako buli lwekwata ku nkola y'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama oba oyolekedde okubeera nga oluŋŋamizibwa ng'oyitira kumbako muhammadin sallallahu alaihi wasallam agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama innama ana rahmatun muhdatun mazima ddala nze ndi musaasizi era aluŋŋamizibwako oba omuluŋŋamya ekyo kyongera okukakasa allahu azza wa jalla omulezi waffe bwe yamwogerako omubaka ono muhammadin sallallahu alaihi wasallama eri mu suratu tawuba ng'eggwaako lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum abajjidde mazima ddala omubaka oyo muhammadin sallallahu alaihi wasallama abajjidde ng'ava mummwe mwennyini min anfusikum ng'ava mummwe mwennyini mwana nzaalwa mumumanyi bulungi azizun alaihi ma anittum anakuwala buli lwalaba nga muyina ebizibu ebibatuuseeko anakuwala omubaka oyo muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatunuuliranga basahaba be ng'alaba ebizibu bibatuuseeko naye nga talina kyakukola n'abagamba mugumiikirize yayitanga ku bantu ba Yasir alu Yasir nga babonyaabonyezebwa mu kaseera ako bwe baabeerera abanafu ennyo nga talina kyakukola n'abagamba isbiru mugumiikirize ng'alumwa kati Allahu azza wa jalla atugamba nti azizun alaihi ma anittum omubaka oyo muhammadin sallallahu alaihi wasallama alumwa anakuwala olw'embeera ebeera ebatuuseeko
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. سبحان الله، حريص عليكم أرون كان نيو. He's so anxious over you. Arun kana nyo akwagamba. Arun kana nyo tayagala. Muberenga mufu no karu ubidirwa. Bil mu'minina raufu rahim. Wachisa nyo. Era musasizi nyo. Eri abakiriza. Oyimbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Akugamba gwe imam. Bera wachisa nyo. Kuba ye akugamye nti innama ana rahmatun. Nze ndi musasizi. Ero kusasira kuyitira kunze. Se chochoka. Muhdatun. Era. Buduwe kuata kwevyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biya kugambyo. Oja kurungan. Sheka agamanti. Beranga. Ayagala okwongera. Okutunulira hadise eyo n'ennyinnyonnyola eya Sheikh Albani yajinnyonnyolako ne comments ze yajikolako mu sirisira sahiha wansi wa hadisi namba 49. Wayakulu sallallahu alayhi wa sallama erombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama naagamba nti inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Subhanallah. Echisa, kindness. Kindness, obache echisa. Kindness. La yakunu fi shay'in. Tewali wawo na wabeda kindness. Wabeda chisa, wabeda kusasira. Illa zanahu. Ukuja konge echintu chino. Omuli echisa, omuli kindness. Chie yongero kubanga chiru njiwa. Wala yunzau min shayin illa shanahu. Atete wali uo. Chintucho na chijibu amu. Chisa. Echisa ni chivau. The kindness disappears. Kindness is taken away. Illa shanahu. Okujangu ichintu chino chibi ija. Cheyongira kuba chibi. Kati kuswareno. Sheka akulete de hadisi zino. Eno hadisi ni mchitawo cha imam muslim. Akhirajahu muslim. Fi kitabi albirri. Wasila. Wal adab. Babu fadhuru arrafqi. Arrifqi. Min hadithi Aisha. Hadisi ya mama wafi Aisha. Radhiallahu anha. Namba 12594. Kashika kuleti de hadisi zino zombi. Akulage. Nti buliruobera okulembe daba ntugwe imam. You have to be kind to these people. You have to have mercy to these people you are leading. Oino kuwa kwa atiruwe chisa. Oino kuwa sasira. Bono kuwa kwa atiruwe chisa. No kuwa sasira. It's gonna be beautiful. Eswarene jakuba nyumira. Edaba jakuba besunga nyo. Ukubanti nino bajja muswarenu. Songa te. Echisa chino bechitabe wo. Okusasira kuno bekutabe wo. Abantu bano bajja kuba banakuwala. Olaba eswarenu ujibiziza. Juki na bulungi. Hadisi jetwala wa kumundi yoguwede. Ani Abi Mas'udin al-Answari. قال الرجل يا رسول الله ابو مسعود يتنميزا قال رجل يا رسول الله ومسجد والنبي صلى الله عليه وسلم نعم قام انت وايوم بكوا الله لا اكاد ادرك الصلاه مما يطول بنا فلان فما رايت النبي صلى الله عليه وسلم في موعظه أشد غضبا من يوم إذن. سبحان الله. صحابي أجيوا النبي صلى الله عليه وسلم مقاما يا رسول الله وين بقى الله أكاد أدرك الصلاة
مما يطول بنا فلان السولانز النمرد سيكاجي صبولا ايه دواتي انت فلان يا تسازا السولين اجي وانفو ينيونز سيكاجي صبولا نمساجة منافو نمساجة مكادة whatever case it was ono sahabi agama nfamara aitu nabiyya sallallahu alayhi wa sallama fi mawizatin ashadda gadaban sila manko nabi sallallahu alayhi wa sallama nganyize bugati fakala nagamat ayyuhan nas abayi mwabandu innakum munafiruna faman swalla bin nas oye nabe ila kulembe davantu mchimanye oye nabe ila kulembe davantu faliyukhafif eswali na jikendeza alime kuwamfie fa inna fihim almaridha luwachi mubantu bano bakulembera muri mwaba luwadde wadhaifa naba naf wadhal haja naba bayina ebyetaago byabwe olabye nabbi sallallahu alaihi wasallam akangudde kudoboze muntu omu azze namugamba nti eswali nungenda jivako sikyaji sobola omusajja atuwanvuyiriza era ne maaso eyo tujja kulaba Sheikh Albani ng'ayogera ku kukkirizibwa omuntu n'asoma suratu al-Fatiha yokka kyava ku ki kyava ku sahabi Muadh yavangene wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'amaze okusala isha n'addayo mu bantu b'ewaabwe n'abasaaza naye ng'awanvuya olunaku lw'omuvubuka Alfata nava musola nadda wali ebbali nakubaka eyiye Muadhibu yakimanya n'agamba nti oyo munanfuusi omuvubuka ne gamutuukako nti imamu Muadhibu agambye nti oli munanfuusi lwaki wavudde muswalayi omuvubuka n'agamba ngenda muloope wa nabbi sallallahu alaihi wasallam yabukeereza nkokola nagende wa nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amutegeeza abaali awo nga ne Muadhibu atuuse Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya kambu walida Muadh. Na mgama ti Muadh ya gala kufuka fitine ya abantu. Ndozo labio. Olaba obuzibu wetu ina. Nulicho maduwa Allah unja wakiriza. Ebiga ambebi yobikulu. Tuwabikona ko kumunundi oguwede. Nakati tuongede okuongera okubigazia. Tuchimanyi bulungi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gamba hadithi ya Jabir ndi afdhalu salati tulul kunuti yani tulul qiraati eswala esinga obulungi eswala esinga obulungi yeyo omuntu jasoma ekiwamba makulu ngoyimiridde okuyimirira okwo nosoma biwanvu yeswala esinga obulungi na yengo oliweka Kubanga olina abantu abataina problem ku nsonga eyo. Nabagamba ku ndi ogwe denti muri mu group ya bavubuka. Te muri mu kadde, te muri mwaina bizu. Mugamba imamu ndi asoma wanvu ya swina mutawana. Iyi swale banungi nnyo. Naye kasita mbera mwa abaina ebizu. Ne bwabera omu biwedde imamu chikukakatako okubanti eswale no jikendeza otherwise ojja gwa mbusungu obo nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalaga بنو بالصحابة بأو أنفيانج الصلاة بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نانسونيوا ينسونغا تولبيه كيمو يوكا يسكد ينسونغا بيري تجزر با كمونو ليوغجا إن شاء الله فانجاكرا الله عز وجل ويكسي شينجي أتاك مبادو بي أبا وليدي بغامبو نواتو لمو يوكا يبيو مغسو يبيرون جيو نبي تدكو لمروانجي الله عز وجل ينسو وسيزاكو يباتو ساكو ينسو بيزي